Omukolo gw'okutongoza ebikujjuko emyaka 15 obukyanga ekigo kyabiikira kyotera kitandikibwa okwakulembeddwa mu kitambiro kya misa ekiyimiddwa Katarina Emmanuel Wamala nga yabibwako abasasadoti olwokuba lina omusumba emulutya w'omula Bishop Henry Ssentongo. Mukigiza Katarina Lesi w'Abakristo obutenyoma walaba kozesa omukisa gwonna oguliwo okwenyigira ng'okulembeze ategeeza nti obukulembeze bwava dda mikono gy'abazongo nga n'olwekyo balina okukwatiramu okulaba nga batwala ensi yaabwe maaso nga buli abakwasibwa mu butongole. Nabagambye n'okulonda b'erusuwa ate mumuta n'okwesimbawo ani alibakulemberera eggwanga lyamwe. Muzite muzungu akomewo buli bulango obululu babawo ababubye kugenda mu kkooti ino bobidde akalulu kijonobbe. Abubindi n'abantu abatawa kitibwa olunaku olwa sande sande nga omusuulira yagwa mu njuba sana lunaku lwa njuba lwakoota kasana abeebiikira bangi musuki okusoma bagenda koota kaki kubanga ki Omukama akuwadde ennaku mukaaga mulamba weekolera emirimu gyo. N'akugamba nti olumulumo lwe lwange genda ogendere ate nalwo n'olumujjako. Yennyini ndino olw'abantu abalinga ekitenge jja mu ddiini nga tebalina webanyweredde. Waliwo omuleka eddiini ekusoma eyo engeri yagiyita nomadic religion. Banomajaba abatalina waabo ababungabunga obuzibuzi azimye musumba Masaka John Baptist Kaggo olw'okukkiriza okutongoza kampeni y'okuyiga ensimbi n'okutongoza ebikujjuko eby'emyaka 15 egyabiikira Paris gyayogeddeko nga nakasedde ebifo ebingi mu ssaza ly'e Masaka. Bwana mukulu w'ekigo kino Reverend Father Michael Tamala ategeeza Bukedde TV nti omulimu ogw'okuddaabiriza ekifo kino okutuukana n'ebijaguzo eby'emyaka 15 beetaaga ensimbi ezisoba mu kadde 2000 ekyabiikira Paris nga mu kujaguza kuno tulinamu ekigendererwa ekyokulongoosa kereziya yaffe eno kubanga emyaka 15 gyemaze ebadde n'ebyokukolebwa ebikolebwako bingi lwakyo kusiiga langi ne katala z'omukereziya kusiiga ebisenge ebyo nga biri biti bwana mukulu w'ekigo kye nnaakulabye Reverend Father Simon Peter Kikomiko awadde abakatoliki omukisa mu misa gyakulembeddemu nga bajjukira omuwoleza w'ekifo. Okusaba kuno kubale ku Ekereziya ya Waldo Fatima nakulabye Father Kikomiko mwa 75 okukasa Katonda mu buli kye bakola mulewa John Bosco ne batuusa abuyokusa kidegulino kulabukedde TV.